Omusajja ono mumulaba wano. Musajja musomesa, mutendeke. Alina essomero ly'asomesaako ey'emityana. Musajja mufumbo, ow'empeta. Alina n'abaana abawerera ddala abaana bana. Bamukutte n'akaana k'essomero ka myaka 12 gyokka egy'obukulu, nga yeegadanga nako. Naye mukyala we waka gy'ali yamuleseeyo. Naye nti abadde agenze okusomesa abaana coaching, ne bamukwata n'akaana akato ka myaka 12 gyokka egy'obukulu. Naye ne njagala okubuuza abasajja, kiki ekibatemba ddala? Kiki mu mazima ekikutemba? Waliwo abafuuyira emmindi? Omwana omuto n'omulabamu ng'omukazi omukulu? Kati watya mukyala w'ewaka ddala? Kulaba nga bakusekula, bakufukamiza. Bye bazaala omukyala wo ddala bagenda kukulaba batya? Nga bakukuba, nga bakufukamiza, nga bakwogeza kino na kiri olw'okuba okutta akaana akato. Bannange, abasajja olumu nze nsoberwa. Ku bakazi abayitirivu abali mu kkubo gy'oyise ng'ogenda ku coaching, n'abo bonna b'olaba, olabyeyo kaana ako? Abasajja olumu namwe mufumiitirize, kate mubeeremu n'ekintu kye bayita kuswala. Mu bulamu bw'ensi eno omuntu ataswala akola buli kintu kyonna ekimuyita mu maaso. Nze mbawagira bakusibe. Bwe kuba kusiba, bakusibe, bakusalire, ogende ekitalya musajja gwe.